Ebyokwerinda binywezeddwa Kamwenge abaye bwebafunye okutegeezebwa nti waliwo abagambibwa okuba abayeekera ba ADF 10 abeesoze eggwanga. Bikakasiddwa RDC w'e Kamwenge Misa Chaisaya Kanyamahene era nti okunoonyereza kwe bakoze kuzudde nti abayeekera bano baluubirira okulumba amasomero, amalwaliro, amasinzizo n'ebifo ebirala ebikuŋŋaanirwamu abantu abangi. Kati baliko ebiragiro bye bayisizza okulungamya ebifo ebikuŋŋaaniramu abantu abangi. Whoever enters this area, who is a stranger, must be first of all must question where he's coming from and what Obufo bwa bebyokwerinda basinkanya bakulira enzikiriza ez'enjawulo n'abakulembeze b'ekyalo okuba ku ng'okubeera obulindaala. Mu lukuŋŋaana luno adumira ebikwekweto mu nsozi akiikiriddwa Kano Godfrey Kyomuhendo ng'ono ategeezezza nti abayeekera bano 10 kizuuse nti babiri ku bo bakyekukumye mu kkuumiro ly'ebisolo ery'ekibaale ate 8 bali mu Rwamwanja Refugee Settlement. Maybe kankani baje kubatera abantu ni kumputare bienda kuzanga kumputare abantu bali kumputare babagweho babiti bakunza abantu okukwasaganyiza wamu nabo okulwanyisa n'okumalirawo ddala abayeekera bano nga babaloopera abo bebeekengedde. I think security may start in our homes. As local leaders, we are ready to cooperate with the security officers. Kuiza kuleba mu ya training abana bitu abaho habuzi kwa kwa sikuwe kumabo kabana. You cannot say there should be no nightmares, but how can we do that? Make sure everybody is happy and everybody is secure. Bino webijjidde nga abayeekera gye buvuddeko bakola obulumbaganyi ku balambuzi mu kkuumiro ly'ebisolo erya Queen Elizabeth babiri ne battibwa ne ddereeva waabwe. Eggye lya UPDF nga liri wamu n'erya FADAC okuyita mu bikwekweto ebyatumibwa Operation Shuja bawezezza emyaka 2 nga balwanyisa abayeekera bano abeekukumye mu bibira e Congo. Anthony Atwine yakusakidde ekkulire lino.